Jangu wano opeeko abantu ekivvulu okiraba otya? Bwoli ewaka olinda ki okujja? Ensi yonna ekwatiridde embwa ezikonga olusu okukebeera oba waliwo ekintu kyonna ekyagala okutaataganya show ya Papa 26. Tewali nobody else asobola okusindika wano ekintu kyonna ekikyankalanya show. Abatulaba ati balina okukola kiri kimu, bajje. Naye kati esaawa zino tiketi zo kyemmanyi tanakugifuna, simanyi kijja kubeerera kizibu, kijja kubeerera kizibu ogifuna, naye wandibadde ojja ati sinobeerako ebweru n'omulaba ng'ayingira. Yes, ajja abeere wabweru. Jangu obeereko wabweru ati omulabe ng'ayingira, ogambe nti Papa 26. Kikumala kyokka, ago mafuta ogamanyi. Abantu bagenda subwaki abatazze? Bingi bagenda osubwa. Omanyi Papa okuyimbirako ng'otudde awo mu VIP show, omulaba bulabi. Si byakwenyiganyiga, simanya obutebe bwamenyese, simanya mbu kisaawe kito nedda. Abantu bagenda kunyumirwa show, music okuva ku kakadde kali akasookera ddala paka ku lunaku olwaleero, ku nyimba zino enkuba wagamba zonna empya kati. So mujje musambyeko. Nze nazze dda, ebyambalo nesaze dda. Ekyo ngenda kuba nga nkyusa engoye oluvannyuma lw'eddakiika 5. 5 nga nkyusa engoye, eddakiika 5 nga Ng'okyusa engoye. nga nkyusa engoye eddakiika 5. Tulabyeko. Omwavu tojja ku show eno kutusumbuwa. Aa. Abantu obwedda abamu bagamba nti no Omwavu tojja show ayinza obeera nga kutusumbuwa. yagitadde na ku ssente entono nnyo okusinziira emyaka gy'ayimbidde. Zimala, zimala, 100,000 zimala. Manyi mwe muli bafere, mulimu oluferefere, mwagala ateekeko show, show ebeere ya sente nyingi. Omukyala wange nabadde ankubira, so kalindeko. Mwagala show ebeere ya sente nyingi. Omukopi olina efitina, olina entondo, otondowala, tojja mu show eno. Stay at home. Hii, tolina sente, ojja kusumbuwa. Wasasudde 100,000, bw'oba nga olina entondo nga toyagaliza, tojja ku show. Twalabyeko principal nga Obutaagaliza bungi wano, oba toyagaliza tojja. Twalabyeko principal nga awanise ekivvulu. Principal yawanise ekivvulu. Ne manager ne tumulabako ne tugamba oba Tugenda kubeera wano. anajja. Ndabyeko omukyala Big Events. Be bamu ku bayiterekamu akasimbi wano. Hey! Eh? Show ebeera organized. Kuba buli show ze mubeeramu muli mubikutiya, mwekukutiza mubikutiya nudda. Omwavu nga tolinaamu sente, bw'oba olina za tiketi zokka, jangu. Nja kugulira ekyokunywa. Eh? Ii. Bw'ogambye divorce. Ffenna bali wano tulinamu ku ssente. Abantu bagenda kujja bakusaba ebyokulya, ssebo. Ndi wano ku mulyango, ate vaawo. Ngenda gaba ssente. Balageeko nti olina akasente. Balage ziri ku mobile money. Abaana ne basooka bakyankalana, kumbe yavaddewo buno bwa plastic kati alagala bateekamu obukowekowe. Kati tofa kankubire kojja agendeyo tofa sente zange. Nga tukimanyi nti wayambadde obukowekowe. Omusajja anyumye, katulage ku tiketi ye. Omusajja wuuno anyumye. Tulage ne tiketi. Owa embeera eri etya? Eh? Ogerako eri eggwanga. Ate olabe embeera ekimu. Show ya Minsa kyeno gyogerako ki? E show ya Misasi, engeri y'obudde gye bwakatandika, abantu bazze by the way. Era bali mu nteekateeka okuba nga banyumirwa. Papa Mrs Ssemakula kyagenda okuba nga atuwa. Okay, abantu bagenda muyimbi. Nze ndi mugenyi just. Waguze table oba tiketi? Fe balina okuwagira omusajja Papa Mrs Nfuuse kaye. Ssemakula. Kati nyingiddewo kaakati ono omugagga mula Twagala ki ekigenda mu maaso? Twagala tulaga ku tiketi ye. Ebyange nagulira ku Omukulu alina online Eh, ticket. Nagulira ku simu. Wagulira ku simu? Alinamu. Abatazze bagenda subwaki. Pamisa Ssemakula omumanyi oba tomumanyi? Omuwulira buwulizi. Kyakutwalidde ebbanga ki okulowooza ku kyambalo kino? Omanyi nasooka ne kuba n'akasimu e Dubai. Ne basooka ne bannondera wero akawero kano. Akayinza okunyumirwa ku mukolo. Naye akasawo ko kakutte ng'omwavu. Kalimu ssente. Kalimu ssente, banka ogiraba. Naye ng'eriko design. Baba ina amatala g'emmotoka mu maaso. Waliwo abuuza tiketi yo. Naguliddeko online. Omukyala aliwa? Omukyala aliwa? Omukyala? Omukyala ajja. Omanyi talina keera. Nze nina kati nga nze nkoze ndi mwami. Tulina okuba nga ate nzotuuka n'ensooka n'endaba embeera nga bwetambula maaso. Naye owaaye obeera ku bivvulu n'ebitotolo tebalabanga muntu gw'otambula naye ssebo ku bivvulu. Ate bano abali wano otambudde na bisolo? Omukyala. Bano bayitawo abantu badde ki? Otulaga bakyala ba banno. Ekiriwo kiri wano kiriwo eki. Nkiddamu ku kamera ez'enjawulo. Omwavu tojja ku share. Mugenda tunyiigira. Tuli mu kunywa byakunywa byaffe, tuli mu kusaasaanya ffe abalina mu ku ssente, mukuba mimi. Bawulidde mbu eyiyo ya Eki? Tiketi yo yayise wano. Tiketi? Ate zireetaga tiketi. Ffe tuli bategesi ba share, bate tutadde ssente nnyingi mu share bannange. We have invested a lot. Okoze nga ani mweno show? Okoze nga ani mweno show? Ebyo byonna byonna nze ndiwo. Naye VVIP show nga oli mutegesi owambala t-shirt. T-shirt katukutoota. Neda, nindako. Agambe mu VIP show okwambala t-shirt. Mbalire t-shirt okuva gulu ya meka. Tuusa okwata omusajja. Omusajja bamukwate. T-shirt eno ya meka. T-shirt ya meka. Ya meka. Onayingira parliament. Onakoma ku mulyango gwayo. Ate parliament ngenda wansi. Bwe tudda wansi. Ekituufu kiri nti ono aggunze oli asabudde. Kati eno show yokukayo ndowooza mulaba essanyu, abamawulire bonna balina essanyu, abaddugavu, abeeru, ababbulu, kwegamba. Noono alina essanyu. Aliwa? Musoga Eclipse. Kyano bagiyita batya? Babuulire abantu. Tuli basanyufu okuba wano. Okakasa oli musanyufu? Kuba ssente zentadde mu kintu kino ono mwana emirimu gye mugambye okunkolera gibadde mingi. Nawe ndowooza mu mutima olina owulira obukusiiwa. Okuwulira nti emirimu agikwasaganyiza bulungi era otuuse wano. Ndowooza olina owulira obukubyogera ng'obyogera. Ndowooza nawe owulira engalo z'ataddemu n'atataddemu. Ojja funa obugagga mu nsi. Awulira engalo z'ataddemu n'atataddemu. Eyataddemu ssente nga talina kantu ku mukono. Ekyo kye kikulaga nti kano ke kakulaga nti oli mukozi. Gwe laba abantu abatali bakozi. Kaakano ke nina ku mukono. Olinako ssaawa. Olinako. Twabalagira nti onayingira ono tayingira. Olinawo ssaawa ku mukono. Ninawo ssaawa. Ninawo buki. Tudde side eno. Omutegesi ng'alabika bubi. Omutegesi alabika ssente agitadde mu show. Omugagga taba na nnyambala. Omutegesi tumusondere. Soko otunuulire omugagga omanyi. Ayambala ssente ze ziveeyo. Kyekuliddeko ssente nga mmeka? Oze ku fashion show. Oze ku fashion show. Abantu abakola ssente tulina problem emu. Tetumala biseera mu budde. Si byamawulire. Si byamawulire. Naye wali ogabye ku ssente. Waliyo n'omusama eyajja n'awakakalamu ssente. Ngenda Omusajja aggyeyo ssente obwedda alina mukase zibalire mu kamera. Kiza kugula layiti ya kireeyo. Nyakuwokya ssente njokya. Wera bulungi teeza kamera. Nyakola ki? Kunjokya. Ng'ofunye omukisa. Tulina ki? Ssente. Abbe bagenda twokya. Njagala ssente. Tulina ssente. N'omugagga omulala azze. Ate omugagga yagenda okukwata kamera. Ate ng'omugagga gwagenda. Abadde amanyi ono y'omu ku bagaba. Sooka olaba abadde agaba. Owaaye. Ate nawe ogiye. Jangu batwokye. Bannange mu yalina otuwa. Kati eno essuuti gye bayita batya gitunyonnyole. Ensonga twazogedde. Lirako maboko ky'omusajja ssente. Ssente nga ziringa za bizibu. Omwavu oba ne choice za bizibu gwe ebyo. Onaatera okugamba nange sinafuna. Tonafuna. Agenda agamba wagenze mu nnyanja. Anaabye mu ngalo. Ngenda kuwa ki? Ssente ng'ozikomberera nnyo. Zange. Ng'ozoogerera nnyo. Naye bakubye akagatto kacumbaali. Yiiyi. Kwokyeza ssente. Muwadde. Linda ku lwaki otweyambuliramu n'olukumi? Oli muyaye. Owaaye. Olukumi ng'olunyweza Olukumi. nnyo. Olunaku lw'ejjo bansomesezza ku savings. Omusajja yagamba ng'onootandika okuzimba otandikira ku luki? Ku lukumi. Weesirikire. Zino zibadde zange akuwa ezizo. Akuwa ezizo. Owaaye. Mumpeereza. Ki ekigwanisiza olukumi lw'omusajja naawe Omusajja abadde n'olugaba? aneyambulira musebo. Kwata ssente wamma. Ah, bamwongedde. Iye. Ne divorce ovaamu Toziranga binusu. ssente, ate mpite mu kyuma ndi Owa. mugagga kikazi. Tunuza wano kamera. Eh, ah. Kibi nnyo. Okubeera nga essuuti nga nyirivu bwetyo. Tevaamu yadde ekkumi. Tevaamu yadde. Ogenda Tokigaana. owaaye okoze entondo. Tokigaana. Okoze entondo. Tolina paasi, tolina ssente, olinako ki? Naye wanyumye baaba. Linda watu onsange Kankwatireko Backup artist yagenda.